the mist. Pretty as usual. That's your known brand. Thank you. Welcome, my dear. Good to see you. Thank you. Karibu dear. Era kasubire nchine bulungi olumukagalo ebitambudde bitya kasubire munaye butambudde bulungi katudaye bali kubanga kumi bukyali mulamu amanya gange nze Sharita mazima wangu ngenda nkolebwa ku Sharita's Bridal World. Sharita's Bridal World esangibwa ku Nkrumah Road Wakoma eximila kiyita Star Complex. Fina gowns, changing dresses, men's dresses, gomesi z'abagole tuliko omukuluko gwonna kubanga buli kimu tukirina tunakisobesa n'abaana enviiri programu eno ererera mukaaga ssaawa emu mpaka 2 ku Delta TV oba wagisubiddwa okusobola okirabira ku YouTube Sharita Show. Ladies and gentlemen, ndi musanyufu nnyo n'omukyala gwe mwasabye ng'aba nabo omukyala okuze tugoberera obulamu bwe naffe mutuleetereko ng'omukyala ono mukyala w'amaanyi buli kimu akisobola eriyo abakyala nga bwe bakwata ku kintu babeera bakisobola ate era nga bakikola bulungi. Sigenda kumwanjula wabula agenda kweyanjula alabika bulungi ali so beautiful ali confident musanyufu ewakayo walungi wayonjo kugamba typical definition of mami eyakolamu sanise kulaba nnyabo nange buliso Sharita sanise okulaba kale nnyabo nomanya akulinako omukululo kulaba watandikira even this TV shows you've grown while I was watching it. But nakwagala nnyo lwowalabika ku program ya Nakazibwe and then no sharing a story yo nempulira nga ate nkwataganye nnyo naawe because kulinga kuyitibwa kwange oba kyenkola ennyo I reach out ntuukirira nnyo abaana abawala n'abakyala abalina kye bayitamu kuba mu bulamu nzikiriza nti omuntu yenna asobola n'ekirala njagala obbawa opportunity kituufu kuba mmanyi kiki kyekitegeeza okuba omukyala naye nsanyusa okulaba era abatulaba amanya gange nze Mary Mutesi ndi mukyala Musoga ewaffe Kamuli Balawoli wabayo abakyala ab'amaanyi eyo era asinga obungi batera okumpita ow'Ebalawoli because bamanyiddeku ekyo ndi maama okifaanana ndi maama era abasinga obungi bampita mami tetukwongeddeko eddala mami eyakola amiina kisanyukidde ndi munnamateeka lawyer, yes, lawyer.
gamalira Makerere kusumba amina kugamba mfunye land friend ng'abalala mwenna mubeera educated bwe mubeera land we are the only learned fellas naye era mubitegeera ndi musumba okay ndi muweereza wa Mukama mbuulira enjiri eya Mukama waffe Yesu Kristo ndi munabyabufuzi bannange era musaakozi z'ebyobufuzi tonzijaayo ndowooza ebyo ebisatu bidifayininga who kituufu ekyo kyendi okubizingira wamu nsobola ogamba nti amu public speaker kituufu amu public speaker ekyo kyentegedde okuva obuto kyemmanyi Mukama kyeyampa kati byonna mu mateeka era bwe mba neeyanjula mu bantu ntera okubagamba nti nze omulimu gwange gwenkola nkola gwakwogera bwe mbasoogedde siriya era bwe mbasoogedde sifuna mikwano kituufu bwe mbasoogedde sitambula mawanga kituufu bwe nsirika omuntu tamanya kiki kindimu era naye buli lwenjogera ng'emikwano gyeyongera nga nfuna connections ez'enjawulo naye era kirabika ne byoyogera bibeera birimu amagezi because eri aboogera naye nga bamala googera naye bw'obeera nga byoyogera bikuleetera emikwano bikutambuza ensi then byoyogera birungi Mukama akikuwa buyiso nkyebaliza Katonda olabika bulungi bali kusiima oyambadde na bulungi amina bagambye pesale biteeri okitegeera africa mama na mutima era onyumye nnyo nnyabo amina naawe onyumye obulamu buli butya obulamu bulungi Mukama abadde wa kisa era nyinza ogamba nti mbeera mulyazamaanya bweseebaza Katonda kituufu ne mugamba nti Mukama gyanzije wawanvu mpozi amazzi mawanvu nange nali etuuma nsobole okufuuka confession is very powerful ekyo kyoweeyogerako bwebunabbi obusooka ku bulamu bwo kituufu so kyonna kyokkiriza osobola okukibeera so obulamu tebubadde bubi tulabye nga Katonda atukolera ebinene tulabye Mukama atujja wala n'atutuusa we tuli atuwadde obulamu kwegamba tulina bye tutunulako ne tugamba nti yes waliwo we tutuuse era Mukama atudedde Jofrey yayimba n'agamba nti ndi yaddeyaddeko bw'oli yaddeyaddeko bw'oli yadde nnyo ndi yaddeyaddeko ng'omuli omweru zeka bw'oli yadde nnyo byalutaaya amiina otugambye gye bakuzaala nani abakuzaala mami omwami azaala ye omwami Hamisi Rugomba Hamisi Rugomba ne mukyala we Sofia Rugomba bezadde abanzaala nkyebaliza Katonda nti bakyali balamu Mukama abawadde obulamu taata kati wa myaka 76 mu ssemateeka ono bwe twatuusa aba atasobola okwesimbawo ku bwa pulezidenti akirinamu interest egundi yonna posti yonna nedda musajja mulimi ne maama mulimi bazadde abanzaala nga bali wamu oli mwana wakumeka ndi mwana wa kusatu mu famire ey'abaana 13 nga tulinamu omulenzi omu bambi mama yali alonja bulenzi yasembayo oba omulenzi oyo yajja yanzirako yajjanga okuna era kyoyogedde n'ogamba mama yali azaala balenzi twafuna okusomoozebwa kungi ng'abaana ab'obuwala ne mama mwennyini n'afuna okusomoozebwa kungi okuyita mu kika kyeyafumbirwamu ekyabamuzeeri kwegamba okuzaala abawala bano okumulangira ebintu bingi bye yayitamu era ndowooza nsobola okyogera neŋŋamba nti ye yali enkulungulo oba turnaround ey'obulamu bwaffe
turning point obulamu bwaffe kubanga brother ono bwe yazaalibwa ate naaweza emyaka 10 nga tayavula tatambula ekiki kikyaliwo yalwala bulwadde yalwala measles n'afuna convulsions kati bw'afuna convulsions n'abeera paralyzed okumala ebbanga twalinga okuzingama n'azingama so kati ezo zonna embeera zaatuleetera okuyita mu bintu bingi era yogayoga ne ku ttaka ery'ekika muzeeyi gye baali babeera ne maama ne basenguka ne bavaayo olwa olyaliwo ogamba ng'ekika kirabanga maama yekizibu abazaalira ekikyamu abazaalidde ekirenzi ate kikyamu ate ebiwala bingi ebirina kyebijja okugasa kati wegambira nti yali turning point ne basalawo ne muzeeyi ne basenguka ne bava ku ttaka ly'ekika naye baali baagalana kubanga mu kaseera kano omusajja walaba ng'ekika tekikuliiko naye ng'atandika ng'atandika okubivaamu mpolampola so we baava awo ne bakola ne bagula ettaka mu disitulikiti endala ne bagamba ka tugende tubeere wala nnyo n'ekika kati of course nga bw'omanyi ne taata naye ne bimala ne bimuyingira ebigambo bikuba naye n'alabira ddala nga bye boogera bali so kati awo ebyaliwo nze naawe osobola okubimanya osobola okubitegeera naye oluvannyuma lwa byonna ekyazaalibwa okuyita mu ekyo kiri interesting nti ate ne gye baasengukira gye badda obwana obuwala obungi ne bufuuka endagirira bagiyita ndagiriro oba ndagirira nti ogamba waliwo omusajja omusenzi alina obwana obuwala obungi nefuka identity ye bamutegeerera nefuka identity kati ndowooza byonna nga bimaze okubeerawo maama ye yasooka okifuna ebiseera ebyo ndowooza baali baawukanyemu n'omuzeeyi naye bwe yagenda naffe kati n'atandika okulima ng'alimira bantu mu nnimiro pakasi alima kwebeesaawo kuba ennimiro ezisinga obungi yali amaze ozireka eri ewuwe kati ng'alina okufuna entandiikwa nga tulimira bakiyita ekikolo kya mwogo yezeringa sente ze baba kusasula lima wano tukuwe mwogo kati ng'akwata obwana bwe bwonna natutwala nga nange kwendi kaba abaana bange mulime kati tunaalya ki eno tetulina nnimiro kati mukazi n'alima then olwavaamu ne tufuna ekitundu ky'ettaka awamu ne tulima kati awo bambi era nga bw'omanyi ebyekisajja muzeeyi agezaako wano nawali okulaba abafumbi ebusoga sijja kulimamu abafumbi b'ettooke abafumbi b'embooli n'amali yafunako koko balala ebyembi nabo bwe bajjanga ng'ate bazaala bawala n'ategeera nti ekizibu si kya mami abamu ne batazaalira ddala mpulira ebiro ne bituuka ne baddiŋŋana kati wano mu kuddiŋŋana wano maama ng'eri amaze okugamba nti omanyi nti muli byana byange bya buwala abantu babagaabye buli omu abeevuma mufuuse ekivume naye tugenda kukola wakati wange nammwe tugenda kukola ekintu eki kimu mugenda kweyongerako omuwendo. You're going to add value on yourselves. Mama yali abitegeera ekya adding value because adding value twakakimanya kati kye yakiraba ate nga yali so intelligent. Mama family gye yali avaamu nga y'abantu balina we batuuseeko okusinziira ku myaka gyabwe mpulira so nga bagunjufu so kati ye bwe yatutunuulira n'atugamba kati omanyi kati ne tumubuuza value ki eyo naga mugenda kusoma njagala musome emyaka giyitewo nga n'abazaala abalenzi
nabo babeegomba nga wadde muli baana babuwala naye nga n'abazadde abalenzi nga babeegomba mami yonna gyoli kusaamu ekitiibwa so kati bwakomawo n'omutima ogufaanana bwe gutyo n'akyambaza taata jukira wodadi yakadda eri yonna biganya bawala so bwakyambaza taata n'akigula taata n'atandika okukola oli omusajja yakola mu bantu abakola ku nsi kuno nze sirabangayo omusajja akola nga tractor ng'azuukuka esaawa 9 ogw'ekiro ku layiti y'omwezi eyiika emu agirimiramu ennaku 2 ng'alimisa ngalo ze mikono gye yes yalina amaanyi ayingira essamba ennimiro n'atandika okulima n'agakanyinde ennime kyokka ng'atandika ssaawa 9 ogw'ekiro ku layiti y'omwezi naye ekyatuyambanga ennyo yali alimisa ente kati nga okulima okuba mu Buganda kwe tuyita okukoola okugyamu omuddo mu bimeze kati okukoola okwo kwe yakoolanga naye nga wano bakiyita kola ki okukabala okutema amavunike olyoka osimbe nga tukozesa ente kati ente zisobola okulima yiika emu mu nnaku 2 ente ozisibako kye bayita yooko bazisiba ekiti mu bulago osobola osiba 2 oba 4 kati eriyo enkumbi z'ente zibeerako ekibajjo nga enkumbi ya tractor kati then gwe n'okwata eno amayembe zo zisika eno gwe bw'otereeza mu layini zirimira ddala era bw'otuuka nga tozirabye nga zirima osobola olowooza tractor ye yalimye so kati ngaawo okukabala kumwanguyira kati ng'abeera ahead of all the other people naye kati omutawaana nga gujja mu kukoola kati awo nga waalina okudabulinga effort saawa 9 agenda katugambe mu nnimiro ya kasooli n'alima paka 12 awo 12 we muzuukukira ne mugenda ne mujoyininga nga kati agenze ewalala abagamba kati we tunaalima kasooli yeka ate enva ze munaliira ku kawunga munazijawa kati awo omusanga azze mu nnimiro y'ebijanjaalo agenda ogira bw'ati ng'amaliriza mu bikata bya lumonde kyokka yatandise esaawa 9 ogw'ekiro yagenda ngaokulya mwabimusanzanga eyo ng'era atunulamu ennyonzi eyali omunafunafu nze kuulaze nga nsumagirira ne ku lubimbi nga nsumagira nga nyiza okugira enkumbi bwe nti nenjeebakiro bagenda otunula emabega gye bandese nga nze nfuluuta kyokka bo nga beeyongeddeyo kati ate nga bwe balima nga bamala ne badda emabega ne bakukimako bagenda okutuuka woli ngaolimutulosozi nga nebase kati awo nga gwe bakutuma oba saawa 7 ne bakugamba ddayo ewaka ofumba obuugi n'ogenda n'ofumba obuugi n'obuteeka oba mu kijaaga n'ositula n'omusanza kati ng'afuna akati wansi w'ekisiikirize n'ateekawo oba akakutiya ne yeebaka mu ssaawa ze nga 2 ogenda okugiraba nti ku ssaawa 9 ogw'emisana nga zeemu akutte enkumbi era nze tata wange bw'omulaba bwakushekinga emikono bw'ati emikono gyeweta bwebiti kati mumuna mugala tata nja kukuba ekifaananyi ekyo kibeere ng'ekijjukizo nti yesaadaaka yowatutoolera engalo zaite esobola kuvaayo yes engalo zeeweta lwakukwata nkumbi era bwakusangaga abaana bange abo nno nabalimira olaba emikono gyeweta si lwa bulwadde naye enkumbi yakwata enkumbi kwoteeka emiwolo okusaawa ebibira okukiliyaringa wanaalima kwegamba yali musajja eyeewaayo ku lwaffe awamu ne maama nga batuweerera wasomera wa nasary saasoma nasary nagenda direct mu primary olina bye wali osomasomako ewaka bakubuse nasary ate ekyewuunyisa primary nagigenda ku myaka 4
Lwaki? Mama yali teacher waliyo teacher ng'abamanyi n'akubuusa kiki? Nedda kaali kaana nga ndina ebigambo bingi. Kati bwe mbeera n'ebigambo ebingi ate nga byenjogera tebijja mu myaka gyange. Kati buli eyajjanga waka ng'agaana naye omanyi omwana ono atandika okusoma mugezi. Era we nagenda ku ssomero ne bantwala mu P1 ekyewuunyisa etaamunyo ne mbasinga. Ebintu wabijjangawo. Simanyi nga mbikwata bukwasi. Kati we nasinga ticha bali omuyita ticha Namuswa. Naganedda omwana ono wadde ebintu alinga abitegeera naye muto addemu. Kati nasoma P1 okumala emyaka 2 nga banzizaamu. Osobola okuweza emyaka. Nindeko emyaka. Era headmaster n'atuuka n'agamba taata n'amugamba naye omanyi omwana ono mugezi nnyo. Tosobola mukuumira waka. Naye ate ekyokubiri fe abamuzaamu. Kati toddamu kusasula fiizi. Abeere bubeezi awo azanye anywe buugi. Anywe obuugi azanye. Bakiita bamutuma wandika boogera mu kibiina. So bwentyo nempeza emyaka 6 awo ne banzikiriza n'engenda mu P2. Yali Balawoli Primary School. Okay. You wasomera from P1 paka P7, yes. Okay. Kiki wakola ennyo mu primary? Debating. Debate. Topic ki gy'ojjukira gye wadebatingako ennyo? Yakuweerako ne certificate. Mother is better than father. Mother is better than father. Teacher is better than a doctor. Teacher is better than a doctor. Ebyo nga obikwata n'osansula ekintu okugamba n'oyogera oluzungu lwonna oli omunaga yogedde. Nsimanyi oba yebabyogeramu batya. I greet you all, the proposers and the opposers. As our topic is stated on the big D. Kali kaseera kalungi abandi nakuno bakyabikola. Simanyi nakumanya. Simanyi naye ndowooza ennaku zino bingi ebiri ku plate. Yes. Emizannyo mingi, activities nyingi, bagamba weesanga nga tebakyabikola nnyo nga ffe bwe twabikolanga. So bwe mala P7 ne ngenda. P7 wafuna bumeka? P7 nafuna obubonero 7. Kola? Kola bulungi. Era ye yali first grade yasooka mu ssomero eryo. Era nze yasinga mu district. Ekiki? Webale. Naye amagezi gakufaanana. Webale nnyo. Mama yawulira atya? Mama yawulira bulungi. Ne taata n'awulira bulungi ng'olaba kibeeyagaza. Olaba abasomesa babawa ripooti nnungi okukwatako. Bambi nenjagala nnyo okujoyininga Namagunga wadde nali sigimanyi naye nga tugiwulira abaana b'abagagga eyo gye bagenda. Oyagala gendayo kubanga oli wa mugagga oba? Njagala gendayo kubanga ssomero ndiwulira ddungi ly'abawalamu. Muzeeyi n'atasobola n'antwala mu ye lye yasomeramu Kisiki College Namutumba. Lyali litya ekiseera ekyo? Ddungi. Ddungi. Edda gavumenti zedda nga buli kangambe constituency oba district oba area bateekamu essomero ery'amaanyi. Era nga gali muri ga GNSS ago giko biki kati eyo Namutumba nga lyeri essomero. Tugambe yali mwiriweeyo. Yali mwiriweeyo. Kati n'engende ate taata yafuna nnyo attachment kubanga gye yasomera. Yali obbi. So n'engenda eyo n'enjoyininga senior 1 era nemmalirayo senior 4. Kasooke tuwummulire mukaawo. Mukaano bye bali kubeera ng'okyali mukulaba programu yaffe eya mami eyakolamu kano ke katundu akasooka katugende mu bulango. Ati bwe tukomawo omukyala agenda kubeera ng'atubuulira obulamu bwe bwe yayitamu gali mu secondary. Mukyala mugezi nnyo, mukyala Mary Mutesi Buyinza gwe tuli nayo. Mukyala programu y'omwami yakolamu katunywe mu katono.